Genzeko wano omukulu gwe bayita Bobi Wine abadde akyatalaga yabaddeko mu America olunaku lwajjo yabaddeko South Africa gye yabadde olunaku olw'enkya agenda kukomawo mu ggwanga Uganda. Omukulu Bobi Wine yayogeddeko ku nsonga z'abayimbi, ku nsonga za corporate yazogeddeko ku bato eno bato y'omukulu eya Chameleone ne Bebekulu yabyogeddeko ebivulu era wano yayogedde no ku bayimbi okubajjukiza corporate wano no wavidde era ne yeetondera n'omuyimbi munne gwe bayita David Utalo obutamu postinga ate ng'abeera kojjaawe yategeezezza nti ab'endiga babeera bakojjaabe ate omukyala Babi asinga kwagala mu bayimbi basinga okwagala David Utalo gwasinga ne Babi ye yapostinga namugamba David Utalo waliwo akayimba kenjagala kankubire. Bobi Wine mu mboozi eno yasobodde okuba ate ng'anyumyako ne bannamawulire ng'ababuulira abayimbi ku nteekateeka nga bagamba nti corporate mugikwase maanyi abayimbi mulabe nga mukifunamu mu nsonga eno. Yabadde bw'ati ng'ategeeza ku bayimbi. Kati kankunnyonnyole obuzibu bwaffe obusinga era nakiyimbako nti atamanyi bw'aba nga tamanyi kiba kyabulabe nnyo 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 nnyo. Omuntu bw'aba amanyi ng'atakimanyi nti amanyi aba musomesa muwulirize akuyigiriza. So copyright tekwata kuba artist bokka. Copyright yetteeka erifuga ebiyiiye byonna tekwata ku bayimbi bokka ekwata ku badizayina b'engoye nti nkoze fashion eno yange nogiregistaringa abawandiisi b'ebitabo abasizi b'ebifaananyi bino abatontomi aba bantu bangi nnyo ba creative. So copyright is a wide thing. Copyright teeka baliisiza mu parliament. Bani abaliisa abamemba ba parliament eteeka okuyita mu parliament ya Uganda. Kitegedde omukulu ng'ayongerako okubategeeza abayimbi azze enfunda nnyingi nnyo nga bategeeza ensonga corporate mugikwase maanyi era azzeemu omulundi ogwokubiri ng'abagamba nti munoonye omukulu gwe bayita Silver Kyagulanyi ajja bayambako kubanga ebintu byasinga okusoma yamejalinga nnyo mu kintu kye bayita corporate. Ate mulina omukisa toyagala nze Kyagulanyi era nabagamba kale ze munkyawe temuneesembereza ne mwagala ekituufu ekigenda obayamba kitya. Mulina omukisa nti artist munammwe mulina omukisa nti nammwe kenyini babawuliriza mufuna bulungi. What you do muteeke mbi mwagala mu copyright amendment kubanga waliwo etteeka lya copyright naye terikabalinga bintu byonna byetwagala. Tulina baganda baffe abayivu, tulina Silver Kyagulanyi yakamala masters degree he has focused on copyright kubanga ye mboozi zetubadde nga tunyumyako over the time. Tulina abantu bangi nnyo aba understanding bwe baba basazeewo obumanyi bwabwe bukozesa for everybody else tubagetteeka erya copyright ligende mu parliament mwe ba artist omulimu gwamu gubeere gwagamba nabbanja bajjanga yagala bawa sente oba jimu muhwezi oba musale oba musebe mugambe totuwa sente wabula tuyisize etteeka erigendo tuyamba ffe n'abaana baffe n'abazzukulu tebayita police enkola mutekewo enkola nti artist afuna bwati ne bwati ne bwati ne bwati bino byebiye biri protected yene nyingiza eri protected. Kitegedde abayimbi waliwo omuyimbi yavaayo ku nsonga ya copyright omukulu Eddy Kenzo yavaayo abajjukira yagamba nti alwanira nnyo ensonga ya copyright ate bwe yavaayo omukulu Bobi Wine amutegeezezza nti wagamba toyagala nsonga za byabufuzi ate copyright abagitereeza amutegeezezza ebigambo by'abayogera ku nsonga za copyright azitegere bulungi oba yeebuuze kubanga yamwewuunya nnyo Kenzo ono. Mbeera mpulira ba artist ajja n'agamba twagala kwegatta lwaki muntu lemesa okulwanirira ebyaffe ne bamubuuza olwanirira ki copyright ne bagamba ate copyright eyitira mu parliament yandi saagala nnyo ku bintu byabufuzi ebyo. So n'omugamba mulina ogamba tuli ku kiwano. So let us understand ate bw'oba tokimanya ekintu mulimu bannaffe bangi abamanyi basobola otukola ki otuyigiriza. Tunakuwaziddwa nnyo to the extent nti bannaffe bakafiirwa mwanyinaffe Evelyn Laguna naye baaganye n'omutwalako National Theatre ne mugenda kuba muluzinga mpola. Kitegedde y'ensonga eyo omukulu gye yabadde abategeezaako ku nsonga ya bato ekutte wansi ne waggulu. Omukulu yagyogeddeko bw'ati ensonga eno okuba nti Deputy Speaker tayeebwa yeewunyizza nnyo parliament okuba ate nga yayingidde mu nsonga za bato. Ate kyogamba kati parliament yaffe eri reduced to that no teyayogedde nga businessman yayogedde nga speaker wa parliament yaffe twakaleteeka sente mu kino as a businessman oli waddembe okola business ofuna bulungi but the industry you're talking about ate ne munne yamuzeemu era yamuzeemu gagamba twetaaga funding mutuwe sente bagenda kuwa sente meka ffe Uganda tugabiridde okumala emyaka 20 plus twali tetulina kye tulina kati ndowooza tulina buli kintu kye twandyagadde mu bulamu
naye nga twabijja mu music ekyennaku ti industry teri as profitable nga bwe yali luli njagala obuzeeko bakamiliyoni n'abalala twatunanga albums a lot of money naye kati ebyo byonna government yeyabita kitegedde ye mukulu oyo ng'ayogera ku nsonga za bato nga bwe ziyimiridde ayogedde ku nsonga abantu bangi nnyo bavaayo abayimbi beemulugunya Bobi Wine tampositinze ate ku kivulu kyange tampositinze agamba ensonga ziri bwe ziti lwaki apositinga abayimbi era lwawulira ndi muntu ayagala ennyo industry yaffe egende maaso newankubadde ndi mukunyigirizibwa nze ng'omuntu ndi muntu atafaayo oba ba artist bannange bafiringa pain yange naye nze njagala nfiringa pain yange so yes many times ofiringa the unfairness naye ng'omukulembeze gwe tolina kutundira kikunyigiriza wabula olina okutundira ekiyinza okubayamba mwenna okubeera nga buli wennyina obudde naddala nga siri bize bwaba walina show making sure ngipostingako bannange ono muwagire nono muwagire because that's home. Those are my people. Tekigeza nti ono mukwano gwange nnyo oba ono si mukwano gwange. Of course ekyo over time bantu bangi bakyabusinze ate nga naye bannaffe abamu bacomplaininga bagamba naye Bobi weera opostinga ba artists ne bwolina okupostingira bannaffe be bawambye waliwo ono bamuwambye waliwo oli bamuwambye luli Nubian naye artist yali mukomera emyaka emyezi 7 Dan Magic music producer yali mukomera emyezi 7 selector David DJ kitegedde ensonga eyo wano no wetondedde omukulu David Utalo amutegeezezza nti ensonga David Utalo yamupostinga olw'ensonga nti abadde bize ate nga kojjaawo amwagala nnyo naye ekirungi Babi yamupostinga. Of course recently mbadde very busy ate nembeera na deliberate neŋŋamba kakati I've given so much love to the music industry naye n'abalala beetaaga love kyobalaba mbadde nakendezaamu kati okupostinga concert z'abantu twadde ne concert y'omu ku bayimbi abasinga okunyimbira obulungi David Utalo is one of my favorite artists ate mukwano gwange nnyo ate kojja wange kuba musajja wandiga naye ate nekanze sigipostinze nako which I think is alright because he had a good crowd anyway. Sagala nnyo kubeera drawn so much into that. Of course, you've also noticed that some people try to reduce our struggle to music.